nokogera bwendo woza yekugamba ki mind yo kwato bwongo olabe kiki babadde boogera na kiki kyabataddewo embera zebateekawo zonna ziri forged bo bakola kye baagala basalawo nga webaagala kubanga balina ssente balina amateeka baloya baabwe buli kimu kyabwe balina emmundu balina buli buyinza y'ensonga lwaki abantu bakyasobola kuyimirira ku mazima nebabeera ku mazima gaabwe okusinziira ng'omusango ogubadde nebibaddewo ndowooza yolaba ki kitegeeza nti buli muntu asobola okusingibwa omusango n'omusango teguliiwo olw'ensonga bebananyini buyinza bebananyini buli kintu tulina sigala nga tuli bakakamu tulina sigala nga tuli bagumiikiriza naye nga tulwanirira ku mazima omuntu yenna nasigala ku mazima ajja sigala nga wangula bino ebintu birina okuggwa eno ensi katuna giteekamu nga uganda yaffe ffenna nego lwosalawo n'onyigiriza omuntu kuba olina obuyinza olina amateeka olina buli kintu sisuubira nti ekigenda okugonjola ensi yaffe sisuubira nti ekigenda okutwala uganda maaso yuno tosobola kugamba abantu baze kweyimirira muntu mpwate ndaga muntu sima tezikwatagana naki sima tezikola biki nga olaba nga kyonna kiriwo kunyigirizibwa kutwala muntu kumunyigiriza nakumufoosinga kwogera kyatalina kwogera oba kumumalamu maanyi bayo endowooza yaabwe gye baagala tubeere owulira